Kawenje agobeddwa ku mulimu lwa kutabwa bakama ab'ekitiibwa n'okujemera ebiragiro. Ali naawe. Omukulu ono akoze ebbanga ddene ku mulimu guno kati kye kimuleetedde okuba nga takyawa bakama ab'ekitiibwa okuli okukyaza abagenyi nga taweereddwa lukusa. Ko n'obutagulira bigambo bibamugambibwa gambu ye talagirwa takyungibwa era tamanyiirwa. Kawenje Samusoni Buto Dene ng'akola mu kampuni nga kikutte kugwenga gwe Kawenje ogera kulaba ali ku Buto Dene owasima yakola obuviri kino kikwata mulako tekikusukuuna n'okubisanga nekyo tugamba nti Busukuka ne bisanga wano tukusesa kyokka n'ebinyiiza tebibulayo. Nawe ebinyiiza nyize kubanga binyiiza. Ebinyiiza banyiiga n'obunyiiga obunyiiza banyiizi obwekyeto. Omuzinga gw'obusanga. Ekinyiizo namba 5. wabadde n'enkoko gye wabadde olina okulya ku Easter naye yakubuzeeko waginoonyeza n'ebulira ddala. Ekinyiizo namba 4. Mukazi watuwalidde na binyeebwa abaana babikiziriridde wabiridde bwomu nga tolina kyakkola bonna bwe bwazimbye bulwali butugubadde. Ekinyiizo namba 3. oba oliawo ng'embwa ejjeewere n'emba n'omutwe gwayo eva ku sayidi eriko neiba tomanyi kituufu kigenda mu maaso. Ekinyiizo namba 2. oyitayokko nga bali mu kuseka busesibe gaffe enkoko yazze mera wano musigaddemu ekifi kimu oba okyaga tukikuwa okitwale. Ekinyiizo namba 1. Akaana kajja kagamba ffe twagigobye ng'egendayo neiba n'atugaa mugireke eyingire mu nnyumba naffe ne tugireke eyo.